n'ababuuza namba plate y'emmotoka yammwe eri kintu eri bweti n'akuba amasimu awo ng'akubira ba law enforcement officers. Surprising abasajja bano bambi babadde ne route chat zaabwe. N'akwata essimu n'akubira aba law enforcement officers abadde batowinze emmotoka gitwala e Nakawa. N'awa bano abantu ebbaluwa ne bagitwala e Nakawa emmotoka yaabwe ne bagibaddiza. So officer ayitibwa Kituumwa ali attached. If I'm mispronouncing his name, banange munyambe. Mu police ali attached to KCCA. Kyemwagadde ko he was willing to listen. Abakulembeze mwenna abanda b'essaawa zino mbeegayiridde muwulirize abanaku. Abantu balina ebizibu. Omusajja ngambye COVID-19 okuva lwe yatandika abadde takola. Yakakola ennaku 5 emmoloka eyoleddwa. Abantu embeera gye balimu mbi nnyo mwe abali mu offices. Mwe muyinza okulowooza nti nno mwatereera. But I can assure you, bwe mutagenda kusolovinga bizibu by'abanaku, ebizibu by'abanaku bijja basanga mu maka gammwe. Kino nkibagamba. Bwe mutagende kusolovinga bizibu by'abantu abali obubimu abali mu office. Kati singa omupoliisi ono tayambye basajja bano ababiri, Duleva ne kondakita we simanyi we balisuze. Actually omusajja ngambye nti nti abeera butayambibwa abadde yeetegesa agende ku parliament yeyambulire ku gate ya parliament atambule nga ali bukunya. You hear me? So, no matter where you are, no matter which office that you're occupying, please, you have a duty and an obligation to serve Ugandans. Ezo offices abakitammwe, offices abajjajjammwe. Niye ekibinti abantu abamu mu Uganda muno, office muzifudde zammwe. N'omuntu omulala gwe njagala okwebaza mukyala Lieutenant Colonel Nakalema. Following a case y'abaana abato abazaala omwana waabwe mu ddwaliro oba eddwaliro bayita simanya clinic. Bazaala omwana, abasawo ne baswapinga omwana, bo ne babawo omulambo. Ne batwala omwana oyo ne bamuziika nga balowooza omwana waabwe yafudde. Omwana waabwe lwazaaliddwa n'afa. Kati bafuna amawulire nti amazima gali nti abasawo mu kakliniki kali omwana waabwe omutuufu ye mulamu waali. Ne bawaaba ku poliisi n'etabafaako eyeeyo ne beekubira omulanga paka lwe bagenze wa Lieutenant Colonel Nakalema n'ayingira mu ebyo ebintu. Bagenze okukola DNA ng'amazima gali nti omwana omulamu weewaabwe. Abantu baddukirewa. Abantu baddukirewa. Abantu bali mu office tibakyayagala kumanya. Bibbye eggwanga beyond repair. Nenze kamba buulire kino muli ngamba nti nakibagamba. Pope Francis yakitugamba. Bwe tutave mu nnyumba zaffe ne tusolovinga ebizibu by'abanaku, ebizibu byabijja tulumba mu maka gaffe ne office zaffe tutya. Bano abaana be muli abakuba obutayimbwa ekiro nabo balina families. Abaana be muli abakola effujjo mu Kampala balina families. Because you leaders have not gone there to solve their problems. Ekyo kankibagambe. Kati bino byempuliramu bakuliyetinze simanya cities. Bwe bakuliyetinga cities bakuliyetinga constituencies. Kino nkibagamba gwandaba essaawa zino. Oba oliwo NRM, oba oliwo FDC, oba oliwa people power, oba oliwa people's government, oba NT. Tewali mubaka agenda mu parliament agenze kulwanirira kino kankibagambe. Bagenda mu parliament kwerwanirira nga bo ne family zaabwe. Kino kiddamu tewali mubaka oba NRM, oba FDC, oba people power, oba people's government agenda mu parliament kulwanirira. Bagenda kwerwanirira. Kyovola banzemba nze njala kye tuyita social uprising. That's what I'm advocating for. Tuli mu buwambe kino njala nkibagambe. NRM ekoze buli kikolobero kyonna fine. Naye n'abaana abaagala ate obuyinza okubujja ku NRM ate bayinza okubeera ababi okusinga ne NRM kuba nze mbeera nabo.
No one can lecture me on politicians in Uganda because I interact with them, I live with them, I do business with them. I know how they think. Eshuka chibagambe. Goboboli wano ngondaba. Simanya people power. Simanya people's government. Simanya NRM. Simanya NT. Ndiyo mubaka agenda mu parliament kulwanirira nkusekeredde. Actually, abantu abo bonna bemulaba abesiba ku Bobi Wine kakati. Bamwesibako abayambe abafuule omubaka oba abafuule ba kansero ba meya olunamala ofuna ebyo tolidda bubalawo kyebakola Dr. Kizza Besigye 2011 2016 abantu bonna bekukutizanga ne ku Dr. Kizza Besigye kubanga baali bakimanyi then yeyina torch eyaka kino kibagamba tebakulimba omuntu tajja kusingayo nyumba ye afuuka omubaka asuubire okulwanirira kyasooka okulikavalinga ze sente ze yateeka mu kalulu ate nze munankola ki muti muna kyemujja kunkola this is reality oba scientific election biki ate kyati tebakulimba nti there will ever be a free and fair election nga General Yoweri Museveni akyali president gwe bwoba toloota ofuluuta bwoba suka emyaka 25 ng'osuubira akalulu kajja kujja General Yoweri Museveni mu buyinza bakutwala ebutabika mu kinaana yakimanya ti akalulu tekali mufuula president n'ayingira ensiko ekyo kankibagambe n'ayingira ensiko. Don't be fooled. Mwate abavubuka abaana abato abanda b'essaawa zino mugende empola. Mwewala okukozesebwa kino kankibagambe. Muga mwagala transition. Ekibi temusoma. Museveni yakola that transition. Oba temukimanyi. Banne bonna be yali nabo mu nsiko bajja notinyenfuza bakayihula bani ba Dr. Kizza Besigye ba Meja Kazola ba Mama Mbabazi ba Jeno Mugume bonna successfully yabajja mu government nakola transition y'amagye ekyo timukiraba mu command ya UPDF wetwogerera temukyalimu mujasi yenna yalina Museveni mu nsiko bonna abalimu bavubuka bato loyalty yabwe teri ku ggwanga loyalty yabwe eri ku commander in chief eyabafuula kye bali kamba kubuli CDF General David Moz, one of my favorites, a very, very humble man, very disciplined man. Tieriyo musiku. Oya dumira amaje, CDF. Bola bange moloke likonti command 1 yoyo. Bebanga mbo musirikali ndo za singa discipline mu Uganda muno ye David Muhozo oyo. Adumira CMI, Chief of Military Intelligence. Major General Abero Kandiho. Tieriyo musiku. Yagayingira bali kumpi kuwamba Kampala. Akulira military police. Wabo mito womujisha. Tieriyo. Akulira SFC. I think he's a brigadier. Oba brigadier, oba major general Birunja, I think. Bonati baliyo. Abo bonna loyalty yabwe. Abo bonna loyalty yabwe teri kugwe eri ku muntu eyabawa ebitoje ebyo ebimyufu. Kati nkyali kwabo kangende kubalala. Mutunulire Uganda Police. Yonna mutunulire ba DPC, mutunulire ba RPC, mutunulire ba OC bonna baba recruited kumule. Solution ngenda jikuwa Alex, ngenda jikuwa.
ngenda gikuwa ate solution ezimu situzigabira ku social media baba tuni Uganda Police omudumizi wa Uganda Police Major General Muzeyi Sabit I think yayingira UPDF 1997 kati Major General Lanka jaliko Kasirye Gwanga yafiirako Kasirye Gwanga by 1979 he was a captain akitegedde mukama akubire akitegedde kubira mukama engale z'amaanyi Mukasa Janet change tibajagala bwagazi change bagirwanirira mumwagala change tibayagala njaga change tibayoyanjo yengo omukazi ayina olubuto nti ayoyeza ebyenda n'obimugulira no change bagirwanirira mbalaba nnyo muli faalinga ku Sudan Omar Bashir Kaluke kamujjako muli faalinga nnyo ku Egypt Mubaraka Kaluke kamujjako mirundi akola bwati polisi yonna polisi yonna esavinga omuntu ogwo nze era neewuunya mbasekerera mmwe mwabeefuula nti muli opposition nnyo successfully temumanyi kye bayita propaganda nze neewuunya omuntu yenna ayita akakiiko ka mukwano gwange akakiiko ka justice byabakama mbu electoral commission mugita eyo Museveni's commission ekyo bate mukiraba oba mugamba nti nno amagye g'obbo tegakole fujjo ate gano bwe gakole fujjo lwaki mugayita nti amagye ga Museveni gasiba gakole fujjo every day nekibalemye you've successfully failed to brand Yoweri Museveni kati kambabulira abalala President Yoweri Museveni abantu weyawambira mu 1986 abantu abayiri balina emyaka 5 kati balina 89 abalina emyaka 6 bali 94 abalina emyaka 2 bali 5 mwemeka mwena kikyengezako balaga nti successfully institutions zonna eza gavumenti 99% ku bantu abazikulira kakati yabalonze mugende mu judiciary I think 98% ku bajaji abali mu Uganda bonna babadde appointed by him ate kati yabawadde ne benefits ezitenkanika nti omulamuzi w'olitayalingira osigala ofuna omusaala n'allowance zonna nga ziwali ofuna mugenda kuddukirawo Electoral Commission ekulirwa Justice Simon Byabakama Electoral Commission eringanga extension ya State House eno roadmap gye boogerako scientific roadmap it was designed by General Yoweri Museveni n'abagamba ate nze neewuunya omuntu akyawa Justice Simon Byabakama okyawa waaki nawe ne bakufuula chairperson wa Electoral Commission you will do the same waliwo ngambye Habibu ngenda kuwa ekyokukola kyemutalaba nze bw'ojja kufulamu yange bita truth oba toyagala mazima genda ewalala mbabuulidde ate kino kankibabulire mwenna oba temukimanyi leero core units za UPDF zonna ziri under SFC Air Force iri under SFC Marine iri under SFC Artillery iri under SFC nga kitegeeza mu magye ate mulimu amalala hawe tuli Rwanda besaawa zino getting serious bwongamba nti mwagala kukozesa akalulu mukozinga social uprising awo nja kukkiriziganya naawe oba bulijjo babba akalulu nga weemuli ate kati omusajja bakiggala naye ate abawulira ekirala kye mutalaba
successfully. Ekifo ekyali kyasinze okuwa General Yoweri Museveni had time mu bululu bonna yalinga Buganda. Charles Peter Mayiga Buganda yonna yekiserendalinga. Kyovola bato kyayinza kuwulira enne critical voice eva Menga. Bashiri anti mugamba nti nno Sheila Feli Henry ngenda kubuli ekyokola mugende mpola. Of course I sympathizing ne data wamwe it's costly. Njagala mutunuulire buli kitongole. Bana basajja ebintu bajja n'ebintu biri bina ababyachivinze biri bina. Mukambi babulire mu bitegeere. By no occupying all major strategic military positions. Ekyo bakimala. All major strategic military positions. Ekyo bakimala. By no occupying all major financial positions. Ekyo bakimala. Governor waabwe NSSF Secretary to the Treasury waabwe ekirala mukimanyi abaana baabwe balina okusomera mu masomero agasinga obulungi, the best schools ever. Go to King's College Budo, go to Namagunga, go to Gayaza, go to any school. Ekyo bakimala. Ekyokuna mukimanyi bano bemuyita abanonuzi tibalina okugula ettaka lyonna eriranye Kampala. Tebakyagula decimals 10 bagula square mile. Ekifo embayo mukimanyi buli omu alina okuba n'emmundu. Ani alina emmundu mu ggwanga muno? Kati ng'oli akugamba akalulu tebakulimba. Nze ndayiranga nti Allah siriddamu kulonda president. Siriddamu. Dr. Kizza Besigye 2006 yawangula Yoweri Museveni hands down. 2011 namukuba. 2016 namwambulira ddala. Dr. Kizza Besigye yali mu State House? No. Tuyina buyinza ekyo Dr. Besigye akibabulidde nekibalemye okutegeera. We don't have the power. Tuyina buyinza kwesalirawo. Siffe twesalirawo. Kyovola ba 2 days nga wabulayo. Sorry. 2 weeks ngo kulonda kuli kumpi Uganda yonna agifladinga n'amagye wabeerawo ku nga gye bakola ku Dr. Kizza Besigye bamuwamba ne bamutwala ne Karamoja bamuwamba. Tuli mu buwambe. Nze era bwe mpulira abantu abagamba nze njagala ba president njagala ba mayor nze njagala bubaka eyo si struggle eyo si struggle eyo self empowerment. Ekyo kanti bagambe Luther King bwe yali alwanirira abaddugavu mu America tiyagamba konti nze njagala kino. Nelson Mandela tiyagamba konti nze ndibeera president. No, yalondebwa later. Mahatma Gandhi tiyagamba eyanunula abayindi tiyagamba konti nze ndibeera mu kino. Buli lwowulira abantu nga batandise okugabana ati nze njagala bwa kansala njagala bubaka njagala bwa president njagala kino, eyo struggle yaabwe. Ekyo kankibagambe. Magi agambye ne Gaddafi we yaliwo kaluluke kajja Gaddafi mu ntebe. Ate nze bojja kufulamu kuno manya the best brains ever. Naturally toli mutufu. Information is power. Mu interacting ko n'abantu abakoze ne General Yoweri Museveni mu underestimating mu muvume mukole buli kimu, but is an extremely intelligent man. Omuntu asobola fuga abantu myaka 34 n'otamuyita mugezi. Ekyo kakibagambe. Yes, tusuubira abuza will there be scientific elections ezo zawedde. Mpulidde yabagamba tujja kuba enkuŋŋaana ku kifuba. Onozikubawa bakusibidde awaka emyezi 3 mu COVID-19 ogambe bonna okuba olukuŋŋaana ate akukiwale okumanya nti akakiiko k'ebyokulonda kalina obuyinza bwonna okuba olukuŋŋaana olw'abantu nga bakansolinga kubanga electoral commission erina obuyinza obwo. Munaakola ki? Professor Mwebesa
yayogera ekigambo kyenasinga okwagala. Yagamba kumwe mwena Bobi Wine, Dr. Kizza Besigye, Mugisha Muntu, Bagashumba, tewali Museveni gwatasobola kusiba. Naye kyatasobola kusiba ya pricing y'eggwanga lyonna. This is what I'm advocating for. Mwenna gye muliraka ayintungammo Mbale Gulu. Nga bino byendaba aba boda boda batakkiriza kuvuga boda boda kuweeka bantu. This is unbelievable. Kampala alinganga na mugongo. Akedisi mwasigala. Ate wali mukwano gwange alina hardware yangambye ekyewuunyisa, ngambye Mr. Gashumba kye tojja kikkiriza. Angambye nti seminti gwatunze mu biseera bya COVID-19 tamutundanga ebbanga lyamaze ku nsi lwaki. Agabbigana agabbye eggwanga gakozeseza gino emyezi 3 okuzimba n'ebibadde by'abalema. Mumpulira kyengezako bagamba naye oli bwakugamba muyakuliyetinze site. Owulira muyakuliyetinze site. Jesus, ffe tumanyi kye bayita esite. Ffe abatambudde, you cannot lecture me. Ntambudde ensi eno yonna. Mu Kampala abantu bakozesa pitira turini. Gobobonda besaawa zino ng'okozesa pitira turini g'okyali mu kyalo eri ewamwe Kannabulemu, eri ewamwe Kabula Maido, eri ekyamuliibwa. Ekyo kankikugambe. Ate n'ekirala, Jennifer Musisi yalina ebirungi bye n'ebibi bye. Omuntu yekka yali agezezzaako okuteeka sanite mu Kampala yali Jennifer Musisi. Jennifer Musisi bwe yasimba omuddo ku Kampala Road okwo nga tewali muntu ayinza kulinnya mu muddo ogwo, ng'era olugulinnyamu bakutwala mu kooti. Naye kati abantu balinnya mu muddo mu Kampala ng'ente. Leero mpiseeko ku luwumu wansi. Basimbyemu omuddo ne bakubamu ne sengenge. Nembuuza ono sengenge waki nti abantu baali balinnya mu muddo. Jesus. Kati mwe mulina njawulo ki n'ente? Kubanga ente mu faamu, fe abalina ente, faamu tugiteeka mu paddocks ne tukubamu sengenge. Ente ezimu zigaana okugenda mu paddocks endala. Ne bwe mubane mu kibuga Kampala kye muyita ekibuga nga bakubamu sengenge. Kati mulina njawulo ki n'ente? Can you imagine? Sengenge. Gwe n'ogamba nti oli mu Kampala n'otasobola kulaba nti bino bimuli. Siina kulinnya mu bimuli ebyo. Mugendeko e Rwanda ojja kulaba. Bakulaga woosalire ekkubo. Ate ne KCCA yadde ekikoze ng'olabira ddala olina okusalira ekkubo ne mulinnya mu birinnye. Mumpulya baganda ba? Tuyina ente mu kibuga. Ate kino ekyo nakyogerako. Twalibaddewo ne centers. Abantu abava e Masaka, abava e Mbarara, abava e Ntungamo, abava e Kabale nga tusooka bagazetingira mu Lwera okumala emyezi 6 nga tubasomesa empisa z'ekibuga. Abava e Ngulu twalibadde tubagazetingira Kigumba ne tubayigiriza empisa z'ekibuga. Abava Eastern nga mu Mabiro ne tuteekawo center nga tubayigiriza ekibuga bwe kirina okubeera. N'osanga omuntu avuga mmoloka ya miliyoni 2 naye ng'ali akasuka ebikuta bya menvu ebweru. Ebikuta bya menvu. Kisabirizo. Yesu agenda kudda ku nsi. Ebikuta bya menvu. Danny K. Sky, nze I don't care if you love me. Gwajja yenjuba abaleke.
abasajja babbye ssente wano balina obuuma mu nnyumba obubala ssente bazipima mu kiro. Mwe bannayuganda abandaba essaawa zino singa mumanyi abasajja babbye eggwanga lino bino bye 2021 mwali bijje ne mukamwa action yali badde naawo. Bwe mujja abantu omutwalo gumu oliisa ebagoba, bwe mujja emitwalo 10 amagye gabagoba, bwe mujja miliyoni 2 amagye gatweyungako. Ekyo kankibagambe ne bw'oba oli wano ng'osuubira kana akapapula Museveni kaakubisa kajja kumujja ku buyinza. Gwoba ondaba wano ng'oli ne boyfriend wo nga bwatyo bw'alowooza. Ekyo kankikugambe bw'oba oli ne bbaawo ng'alowooza bwatyo watomera. Kino kankibagambe. I've studied, I've read. Sisuubira nti mu Uganda muno mulimu omuntu asomye ku musajja gwe bayita Kaguta Nganzi. Kyova olaba buli lwabeera ku TV nyino biraba. Oyo omukiwezi mwe temumumanyi. Gwe muddawo n'akapapulako. Monitor nekuba front page, New Vision nekuba, Bukede nekuba, n'ogamba nti again. Ate n'ekirala bino byagamba mbuno ab'opposition beegatte, nze saagala mwegatte. Buli omu ayimirire yekka, buli omu kiro ze tuzimanye. DP emiria yokka, People Power emiria yokka, FDC emiria yokka, ANT emiria yokka tukutegeere. Kyensaba Dr. Kizza Besigye nkwegayiridde mukama wange, omanyi bwe nkurespecting. Nkwegayiridde CV wagikola neggwa. Teri muntu alikola kyokoledde eggwanga lino. Nkwegayiridde 221 era kimanyi tojja kujjayo mpapula. Tonkwegayiridde tojjayo mpapula zo. Vuga motoka yo ogende ekasangati ka erinya lyerabidde. Tobeera mivuyo gino. Bana abalwanyisa Museveni naawe tebamanyi kye tuli kooti, tuli basibe, tuli mu kkomera. Dr. Kizza Besigye, nobody mu Uganda muno tewali muntu alwaniridde bawejjere banaku nga Dr. Kizza Besigye oyo. Era be bantu abamu abasooka okupaatinga ne Yoweri Museveni. Mukimanyi nti by 1993 Dr. Kizza Besigye yali apaatinze ne Yoweri Museveni. So Dr. Kizza Besigye tojjayo mpapula. Wumula. Ate n'ekirala n'abantu aba Luther King yalwanirira abaddugavu mu America si yafuuka president, Obama ye yafuuka. Gandhi yalwanirira abayindi si yafuuka president. Kindly Dr. Besigye, don't destroy your CV. Kubanga Electoral Commission yesalawo nti ono tumwe 2%, ono tumwe 3%, ono tumwe 9%. That's my humble request. Don't. Omusajja atusibidde awaka emyezi 3. Gwe ngonima mujja kuba olukuŋŋaana. Ngulukubawa. Amagye gage. Ate asiba akyogera. Polisi ye, Bank of Uganda bwayagala bwagiyingira, Electoral Commission byayagala byagikozesa. So mbagambye bavireja abali mu kibuga muno. Masaka ye Masaka city nonsense. Mumanyi bayite city. Mumanyi bayita city mwe. Omanyi abantu abasinga bali mu Uganda munsonyo kibagamba muli loko nnyo. Muli loko. Mindset ya mwe tesukka kibuye. Era nze mbawulira ku radio ku TV nga bakuba amasimu. Wakalambula ebibuga bimeka oli koyogere ku kibuga. Ate olita kugamba mbu nabadde London bwe wagenze wakomyera wafudde ku kisaawe n'ogenda mu conference hall mwogenda okupresenting anodde Uganda oba tomanyi London. So kyengeza kubagamba temukiita kyakusaaga abasajja banyaze eggwanga lino. Nze siridda. Ate n'ekirala kino nakyo kikulu.
mwabagamba nga Yoweri Museveni age limit mujijukira term limits wezavaawo nemujja ku age limit mwababaka nga mukwano gwange Latifu Sebaggala obadde MP we Kawempe ebisanja ndowooza 5 oba 6 kati watidde Lukwago kuba toyinza kuwangula Lukwago ekyo kisoboka watidde Lukwago wazeeye Kawempe mwanyinazi ani Nankabirwa senkuze mpulira Nankabirwa nti mubaka oba ebisanja 5 oba 6 Speaker Parliament Rebecca Kadaga okuva 1988 ali mu Parliament wabeerewo n'ebisanja ku bubaka. Nobody should be a member of Parliament for life. Omubaka kinene nnyo yali savinze ebisanja 2 n'agenda kubanga toze kusavinga oze kubba oze kulya sente ogende. This is the truth. Mwate kambabulire ekirala. Eno siti gye bateerawo abakyala as woman MP baali bagitaddewo okuyamba abakyala ebayimuse ebaweemu ku maanyi. Naye abakyala basinga be baafuuka ba woman MP ekifo ne bakifuula kyabwe. Ye Speaker Rebecca Kadaga. Muganda wange mukwano gwange Latifu Sebaggala. Ebisanja ndoza 5 oba 6 Kawempe awo mpulira yazzeeyo. Bo bakidandala banafuga ddi mu Kawempe. Ku bantu abamu abasinga okubeera abeesimbu abali honest mu Uganda ye musajja gwe bayita Sulaiman Kidandala. Zekambabuulire. Jesus. Ebisanja bimeka. Nzati Yoweri Museveni bucha ku machanga yagaddewo Parliament eyo. Nyinza n'omukubira saluti. Kiki mu Parliament yo? Actually, Amini yafuga eggwanga lino nga tewali Parliament, Uganda we yasinga okulaakulanira. Mumpulire. So lita kugamba olina akugamba tingenda kufuuka mubaka nkukolerere. My God, akulimba bulungi nnyo. Mpemu akadakiika nkomawo. Sali Sedio Lisiato.